Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe? Kyembasaba mugende mu maaso negyegattako. Waliwo eyambuuzizza wano, wemba nalidde ebyennyanja nsobola okunaaba eddagala eryambulula wamu n'eryemikisa? Kibuuzo ekyo wakimbuuzizza. Kaakati ebyennyanja ebyo kituufu si birungi. Bw'obeera ogenda kukola eddagala, ebyennyanja ebyo kiba kyetaaga obeere ng'obyesonyiwamukko, si kirungi naddala eryo eribeera ery'okunaaba eryo. Naye ggwe abeera tugeze obiridde ekyemisana, ekawungeezi obeera osobola okunaaba bulungi eddagala. Tugeze ng'obiridde ssaawa 7, ssaawa 8, nga ze walidde ng'enva ekyemisana, ekawungeezi ssaawa 2, 4 osobola okunaaba eddagala, tekiba na buzibu. Obeera osobola oddinaaba, okuggyako ggwe abitunda naawe oba olina okunaabako. Omanyi eddagala lino bw'oba ogenda kulinaaba, eddagala eryo oba eryambulula oba lya mikisa, kiba kikulu n'osooka n'onaaba omubiri bulungi ne sabbuuni bulungi nnyo n'otukula. Bw'omala okunaaba bulungi n'otukula, kati ate tegeka eddagala eriba lisemba ku mubiri gwo. N'olwekyo ggwe ali mu byennyanja ng'oyagala okunaaba ku ddagala, fuba okulaba ng'onaaba bulungi otukule, akasu kano kabeere nga kakuvaako olyoke onaaba eddagala. Okuggyako n'ekirala, entamu ezo eziba zifumbye ebyennyanja, si kirungi kufumba byogero by'abaana abo abawere. Ky'oba olaba nti omwana omuwere essefuliya ye egulwa bugulwa nga mpya, era tefumba, tegendamu bintuntu ebyo ng'ekyafumba kyogero. Mukitegeera? Era tolina kuliraanya kyogero ekyo n'okiriraanya ebyennyanja, kirina kubeera wala n'ebyennyanja. Okutwaliza ewamu ebyennyanja si birungi kubiriraanya ddagala. Bwe kityo bwe kiri. Kambawe WhatsApp namba yange, osobola okwongera okumbuuza, nja kwongera okunnyonnyola ku nsonga eyo. WhatsApp namba yange eri 0 7 7 7 87 34 0 1, yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso nogyegattako, mubeere bulungi, mweraba.